Njagala okutandikirawo wennyini right away, ladies and gentlemen. Okubazaako emabega katono abatamanyi ebbinu lya Mbale litandika mu mwaka gwa 2016. That is when we first had the first ebbinu lya Mbale ku Thatch Gardens. And our first ebbinu lya Mbale broke records around this city and in this region. Mwena abaaliwo at that time mujjukira bulungi nnyo ebbinu lya Mbale eryo kye lyakola omwaka ogwo. Nti twatuka time ng'abantu tubagoba bugobi. So we started in a very powerful gear. Era bwetyo ne tukivuga okutuusa olunaku olwaleero ndowooza ebbinu lya Mbale tewanajjawo nnyo sho egezaako kubanga emenyawo ebbinu lya Mbale, one, with the energy that we create in the city, but also the consistency. Nti abantu bangi nnyo bazze baleeta ebivvulu muno naye bajja lumu n'abula. Tubiwulidde bingi nnyo bwe kijja ne kibeerawoko and then out of the blue ne kibula. Ebbinu lya Mbale has been consistent except for the COVID time. That is when litaabeerawo. Naye emyaka gyonna tuzze tubaawo n'ebbinu lya Mbale. And so this Saturday tugenda kuba celebratinga emyaka 12 ery'ebbinu lya Mbale. What are we celebrating? We are celebrating Ugandan music. Tuli ku celebrating a music waffe owawa. To celebrating a music we Uganda. Nti Uganda ezenga music waffe agenda akyuka a rotatinga. And so the artist industry naye egenze ekyuka wano mu Uganda. Era ffenna tukimanyi bulungi nnyo nti kati bwe twogera ku music, bwe twogera ku art, bye bimu ku ebikyasinze okuleeta ssente mu ggwanga lyattu Uganda. And so Nick Promotions nga ekitongole ekigezaako kola oba okutegeka music n'okumupromotinga, twasalawo okuyingira mu ndongo eno nga waliwo gap. And indeed we are proud okugamba nti no Nick Promotions erina kinene nnyo kyeyongedde ku ndongo yaffe ey'Embale, kyeyongedde ku ndongo ya Uganda. Why ebbinu lya Mbale? Ebbinu lya Mbale bwe lijja wano lijja ne lyongerako ettaffaali ku business z'Embale, ku business y'ekibuga kyaffe eky'Embale mu site yaffe. Nti aba pikipiki ababooda bakola, bamaama bafumba emmere bakola ku streets, hotels zaffe zijjuza olunaku lw'ebbinu ly'Embale. So kitundutundu kinene nnyo ku economy yaffe anga Nick Promotions kye twongerako. So I believe as Nick Promotions, this city here erina okubanga etuproudingiramu olw'ensonga nti no tulina kinene nnyo kye twongerako ku site yaffe naddala mu byennyingiza ne mu byenfuna n'okulaba nti abantu baffe bongera okubanga bafuna akasente. Mu nteekateeka zaffe ez'omwaka guno ndowooza ffenna we tutuuse tutegedde abayimbi ki be tulina ku mulundi guno nga bakulembeddwamu Shiba Karungi akosa ne David Lutalo ate n'abaana baffe abawana abayitirivu. Nga bwe nagambye nti no tetuli ku celebrating just music, but we are celebrating the art industry, and that is why we have dancers, we have comedians, we have DJs, we have a lineup of MCs bonna bagenda kuba performinga ku lunaku olw'omukaaga. So ye lineup gye tulabye nti no bw'oyogera ku David Lutalo, yes, omuntu amanyi nti oyo is a true representative of Ugandan music. Bw'oyogera ku Shiba, she's a true representative of Ugandan music. Then n'abalala posta yaffe mugiraba, mulaba abayimbi bonna abaliko bakapeke baani bonna badefining what Ugandan music is. So awo wennyini we tugenda okubanga tutambula. Enteekateeka zaffe kwolwo olunaku twazitandikidde n'okulaba nti no tukola booking n'okukiriyaringa buli kimu, every detail we've paid. Tugezeza nnyo okulaba nti buli detail yonna eyeetaagisa kwolwo olunaku tugiteekako amaanyi, because we don't want to get back to previous mistakes that most probably you've been making, but also other promoters that have been making. We want to lay a mark this time around nga ekintu kyanjawulo. Police yensonga lwaki, security twagikozeeko, era yensonga lwaki mukama waffe DPC
az'olunaku olwaleero okwongera okwassuringa nti security era details ezo mukama waffe DPC agenda kubanga azituwa ku bitya bwe bagenda okubanga bamaningamu security yaffe ku lunaku olwo. Of course we've been having many issues ku bantu baffe moso batera nnyo ofuna obuzibu mu kufuluma after the show. Usually that is where the biggest issue. Naye tulina enteekateeka gye tutaddewo ne mukama waffe DPC ne security yonna yonna nga bwagenda obbinyonyola butya bwe bagenda okubanga balabika nti abantu baffe bonna babeera safe n'ebintu byabwe baba bazze nabyo. Ku ekyo tulina detail gye tutunuulidde ne tugamba nti no, I think it is also very important. Abantu baffe mulimu ekivulu wano bwe kiggwa se show ewedde ku ssaawa 8. Mulimu abamu abatagenda kugenda mu after party yaffe we tugitegese naye ng'ate bavudde wala, bavudde Budaka, bavudde Bunyole, bavudde Buduuda. We are expecting those people, but how do we keep them around basobole okubaawo? So twalowoozezza nti most probably abantu bano bambi bagetinga stuck, so we are thinking of extending the entertainment endongo yaffe ekube mpaka ku makya, so that awo yatasobodde kutambula kudda waka at that time, at that risk, asobole okusigala abeerewo yekuumire mu kivulu mpaka obudde nga bukedde asobole okutambula bulungi akole ki adde waka. So eyo nayo security detail gye tutunuulidde ku olwo lunaku. So naye ng'ebisinga bwana DPC agenda kubanga abikoonako. A city council yonna twakiliyarinze, and that is why posters zaffe ziri everywhere, banners and what have you. Omusolo gwonna twagusasudde, URA buli kimu twakikiliyarinze. So it is a legit event. Tetuli mu kwagala kola bintu biri bya kuyita mu panya oba kuyita mu gundi mu makoona. UCC yonna, everything has been cleared together with ne bannaffe abagundi NEMA. Thank you. Aba NEMA. So everything has been settled. Nga bwe mbagambye nti no tupeyinze critical look at every detail. Tetwagala kola nsobi. Now bwe kijja ku lunaku lwennyini, on the D-Day we want to give our people a memorable show. Olunaku lwe bagenda kubanga tebeerabira mu bulamu bwabwe. That is on Saturday. We've worked on the production. Egenda kuba on top notch. Production egenda kuba top notch. Because sound gye tuleese, mataala ge tuleese, stage gye tuleese, it is worth celebrating 10 years. So experience gye tuli kuleeta mu Mbale yanjawulo nnyo. So kwolwo olunaku omuntu agenda okusasula omutwalo gwe agenda funa worth of the show. Omuntu agenda okusasula table ye ey'emiliyoni emu agenda kufuna worth of the 1 million table. Egenda kujja nga tusetinze bulungi nnyo nga VIP, it looks VIP. Yeah? Papa, you're welcome. Please come this side. If it is VIP, it's gonna be a VIP treatment. So abantu tugende tubagambe nti eno show yanjawulo mukko. Owa VIP agenda kuba treated as a VIP, but owa ordinary naye agenda kufuna essanyu lye kyennyini kyasasulidde agenda kuba akifuna kwolwo olunaku. Ensonga eya performances nga bwe njogeddeko tugenda kuba tukuba live band. It's going to be a live show. Abayimbi already bali mu kola practices, bali mu kweteekateeka bakola rehearsals, so bo bali ready okutuwa the best. Most of the times abantu bwe bajja Mbale tebafuna kintu kyennyini. But this time around we've talked to our artists tubagambye nti eno gye muzze city. So whatever you do in Kampala, please tubasaba ku ssente ze tubasasudde mujje mukiwa abantu b'e Mbale basobole okifuna. So the artists are going to give us an energized performance.
So performance ya David Lutalo egenda kuba ku point. Performance ya Queen Mama egenda kuba on point. So ebintu ebyo byonna enteekateeka ezo zonna tuzikozeeko era twagala obbakakasa nti zigenda kuba nungi nnyo. Ensonga ey'abantu abagenda okubanga batunda ebintu mu bbino lya Mbale, definitely we very well know nti tulina ba sponsors, and of course ku byokunywa banafa ba Crown Beverages bajja kuba nabo bafuwaako obugambo, bagenda kuba bakwasaganya ebyokunywa byonna. Ebyempuliziganya, mobile money, byonna banafa ba MTN bagenda kuba babyogerako. Ate byo ekyokunywa kyaffe ekyomulembe ekya Pilsen okuva mu ba UBL nakyo kigenda kubeera, of course with those other brands zigenda kuba zibaawo. Bantu baffe abagenda okuba ebyokulya byo bigenda beerawo because tulina enteekateeka ne bannaffe aba ranches, it's called Ranches Finest, be bagenda okubanga bakwasaganya ebyokulya byonna. So amanya bampita Superintendent of Police Bakashaba Kenneth ZDPC OCPS Mbale, era ndi musanyufu okubeera wano n'okubabuulira nti security ku lunaku nga 3 Saturday ku bbino ly'e Mbale eri guaranteed. Naffe tulina draw nga ba MTN, abantu 10 abanasooka kumenya etteeka bajja kuyingira mu draw yaffe, weewaawo bajja kwefunirayo ekibonerezo okusinziira ku musango bwejja kuba nga bakoze. So n'olwekyo mbabuulire anaayagala kutawaanya emirembe ajja kuyingira mu draw yaffe. Then tujja kubeera ne cocktail of all security agencies nga bwe muzimanyi mu Uganda, naye abasinga bajja kubeera ku mwanju, bajja kubeera abantu ba bulijjo, abantu ba bulijjo betukwatagana nabo bajja kubeera mu bangi, era tujja kukolegana nabo batuyambe ku security. Ekirala, abantu baffe babadde balina issues okudda ewaka, especially after the show. Kakati deployment plan sijja gisharinga namwe, njja gisharinga kubanga mwena sibamanyi, era kikyovora basobola kudisclosinga deployment plan yange, naye njja giwa organizers Banik Promotions bajja gisharinga n'abantu abatuufu betumanyi, kubanga ndaba waliwo abayimiridde, waliwo abatudde, waliwo abali ku swimming pool. So sobola kusharinga deployment plan. Naye ekiriwo nti tujja kubeera mu nga police, ebitongole byonna, departments zonna, eno uniform ejja kubeera ku mwanjo, wajja kubeera mu FFU fanya fujoone, wajja kubeera mu counter terrorism, wajja kubeera mu amaje UPDF, then na all intelligence services. Abatajja kubeera mu uniform bajja kubeerawo. Tujja ku deploying 1 kilometer ahead in all roads that lead to the venue, so that omuntu bw'aba ava mu show mu kilomita ndowooza ajja kuba either alinnya akapiki oba ali kumpi okutuuka ewaka. Tujja kubeerayo n'ebikozesa ebimala byemumanyi ebijja kuyamba abo abanaayagala kubayingiza mu draw. Ebikozesa byemumanyi byonna tujja kubeera nabyo kutandika ku Friday. By the way, ffe tujja kutandika Friday then tumalirize Sunday macha. So olwaffe tutandika Friday, Saturday ku D-Day, then no Sunday macha ng'abantu bonna bakoze eki bamaze. So n'olwekyo security yamwe eri guaranteed, security y'abantu yonna eri guaranteed. Ku kino mulundu guno tujja kubeerawo nga bulijjo, naye tujja kusukamu. N'olwekyo mbaagaliza show ennungi, tutuuke emirembe inshallah Katonda bw'aba ayagadde tusisinkane ku Saturday. Neyanzeeka nziza nnyo obugambo bwe mpulidde, cocktail ne draw. So eyo draw make
making sure nti ogibeeramu. Kale tweyanzizza nnyo. Apoza akantu kembadde nerabidde setup yaffe tugenda tandika lwakusatu okutandika okusettinga up Mbale-SS. Bino byaddala mukko ate birala mukko. So by olwokutaano ojja n'olingizaayo kono kakasa kyenjogera olwaleero. Ate nze siddayo jinja wendi kati paka kwolwo. So Organic promotions yategeera ennongo yokka mu bulamu ebirala sibimanyi. Ekisookera ddala ngenda beebaza bannamawulire mwenna okujja okumbeerera okuba si kyangu twala omukisa guno okubeebaza mwebala okubeera naffe kuva we twakola ki we twatandika. Ngenda kwebaza abasiponsa baffe. Nja kwebaza MTN beba main sponsor bange aba ebbino lya Mbale 10 years of ebbino. Ngenda kwebaza Prisna Belaga kuva ntandika ye company gyenkoze nayo yokka. Ngenda kwebaza Uganda Police nti ffe without police tolina kyosobola kukola nga tebaliiwo. Omukulu DPC tujja kwebaza nnyo obadde n'ebyokukola naye nogamba kanzije mbeerewo. Ngenda kwebaza Peps tuze nga tukola ne Peps ebbanga ddene naye nabo bagambye bw'oba ogenda jaguza lwaki tetukola ki tetubeerawo. Ngenda kwebaza radios nyingi. Ngenda kwebaza Big FM, ngenda kwebaza Time FM, ngenda kwebaza Signal, ngenda kwebaza Elgon FM, ngenda kwebaza Step FM, BCU, ngenda kwebaza ne Step. Ngenda kwebaza Open Gate, ngenda kwebaza Bukedde TV, NBS ne BBS ne Baba TV. Abo bonna benjogeddeko n'abatuukiridde ngamba nsaba munkwatireko omukono ndabe nti event eno ekola ki ebeera y'amaanyi. Basponsa baffe era tulina mu BAM supermarket yesinga wano mu Mbale. Mu supermarket eziri mu Mbale ezisavinga abantu obulungi. Tulinawo Bantu Tours and Travel ebeera najja Nankumbi etwala abantu wabweru. Bw'alabanga Uganda ekunyenyezaamu katono ng'olya yagakyusa ku bulamu genda najja Nankumbi. Tebasobodde kubeerawo leero naye okutandika ku Friday bagenda beera mu Mbale. Era basuubizizza ogabirako abantu 3 passport za bwereere. Ebigambo byange tebibadde bingi badde sirina kwogera omwogezi olw'olunaku olwaleero mukama waffe ye Doni Ande. Okwebaza kwange kuli nti mwebale basaba baganda bange event eno egenda kubeerawo wiki ejja ku Lwomukaaga. Era event eno weggwa next week tulinayo event endala bagiyita Elgon Festival ya culture kimanyi mwena mugimanyi. Temulowooza nti guno omwezi weguba nga guweddeko ye event yeriwo yokka. Nze njabasaba omwezi ogujja wiki ejja ng'ewedde next month tulina Elgon Festival era nabo tugenda abeerayo tugenda tambula ne Jeff nga event eno ewedde naye tugimaking nti nayo tufuna abantu. Ngenda twala omukisa guno nyanyirize basponsa ndowooza okutandikira eno babeeyo ebigambo kuba Prisna nga yo yagambye abantu 1,000 abasooka bw'ogula tiketi ku mulyango awo wennyini ofuna King Prisna ya bwereere. Era DPC tukusuubiza nti omuntu oyo gwe tuwa omwenge tetumukiza kuyingira na chupa. When you buy a ticket tukuyiramu ekyokunywa kyo n'ogenda okwewala munda tetugenda kwekeziza customer ogenda naki na chupa kubanga oli wakola olutalo ku munne ekyo ekintu kyasobola okwanguyaako oba okugikuba omuntu oba okwatika oli nagirinnyako n'emusala. So ngenda komyawo akazindalo kano eri Ande naye tugenda mu basponsa baffe. MTN erina ebirabo bingi nnyo byegenda ogaba on that day. Erina ebirabo bingi weekend okutandika ku Monday bibagenda agaba through radio. Naye boss wange waali ajabaako ebigambo byakola ki
byayogera andi akazina bakakomezaawo. Tulina ba artist, tulina abayimbi baffe, tulina abayimbi bangi, tulina DJ Nasa yasinga otukubira wana Kadodi, tulina Esther 95 tasobodde kubeerawo naye manager we ate naye mutegesi munnange naye azze n'agamba jabeera naye obugambo obutono bwakola ki bwayogera. Tulina ba MC baffe bonna tugenda abogerako naye tusooke tugende mu basponsor. Other is Vampita Fred Mutiaba, manager wa MTN mu region ya Feno eya Bugisu. And we as MTN, we are very proud to associate with our local artists. Singa tuching laba for the last 20 years. Fenge MTN tuwadde tukolagana ne ba promoters of promoting a local talent. Bano bonna ba Balam, n'abalala bonna ne Nick Promotions nga tukolagana nabo okulaba nti tujjayo music w'abaana baffe ab'omu Uganda. If we notice, about 5 years ago, COVID we yajja nga ebiseera bwana tugamba, we had to scale down. Etusooka tukendezaamuko promotions zino because of the government policy twali tetusobola kukola ki to proceed. However, we are glad okulaba nti kati to resuminga ne sponsorships zino. N'olwekyo nga MTN tugenda kwongera okukolagana ne ba promoters tulabe nti twongera okuyambako ku baana baffe local artists n'okulaba nti talent zaabwe twongeramu amaanyi. Okay? So, ebbinu lya Mbale we liri this coming Saturday era nga twagala tuyambire ddala promoter tulabe nti everyone is happy. Tulina abaana bangi nnyo abatembale who are our customers as MTN era twagala tubasanyuse together with our promoter. N'olwekyo nga MTN tugenda kukozesa first and foremost okuyingira tujja kukozesa MomoPay. Omuntu oba tojja kwetaaga kusitula cash mungi. Tujja kujja buzi, tujja kubaawo ne ba agenti baffe you can pay using mobile money okuyingira. Tetujja kukoma ku ekyo, tujja kubaawo ne buying products from UBL era nga omuntu ojja kuba osobola okukozesa MomoPay okugula ebyokunywa byonna n'emmere by'onooba oyagadde. Kakati omuntu yenna anaakozesa MomoPay, that is mobile money, okuyingira oba okugula ebyokunywa oba okugula emmere ojja kuyingira mu lucky draw. Tugenda kuteekawo lucky draw omuntu obeere ng'okola ki weewangulira ebirabo. So we shall have gifts like umbrellas eziri branded, t-shirts, capes, mugs oba MTN branded flasks, plus a few other betulaba tufunye, a few others. So abantu tujja be encouraginga bajje basasule nga bakozesa MomoPay right from entrance, ebyokunywa ebyokulya bayingire mu lucky draw tubawe ebirabo ebyo. Bwe tunaba tuli lucky tujja kubawo n'okugaba cash. However, kyekyo kiri subject to head office confirmation. So kyekyo okuva mu MTN. However, we are very proud of associating neighbor promoters okulaba nti tuyamba our local talents, our youth, our musicians. Era we shall continue working hand in hand with the promoters tugende mu maaso promoting music wa Uganda. Thank you very much. *20# gundi yajja kutwala bagita batya body or something like that. Then ojja kulaba kuliko events ez'enjawulo onoonyako ebbinu. So onyiga *20# n'onoonya awali ebbinu n'olyoka osasula awo kuyingira mu bbinu bya Mbale. Kale katufune munaffe okuva mu UBL. Nabatumire mwesikana Senangibwa Sarah Ainza, UBL representative in Elgon region. Ndoza nja bitabula Luganda sirutegeera bulungi, but I will mostly use English. I am Mwemu Masaba from here. We have an office there at Sleeping Baby. We are so thrilled to collaborate with Nick Promotions as UBL. I'll give a brief
introduction about our brands, and also I'll read through what my bosses entrusted me with to read to the presenters, to everyone who is here. As UBL, we sell several products. We have like 162 brands. So in that category, Nick felt, since Pilsner is the most consumable product in Eastern region, so we decided to collaborate with him and make this Ebinu Lyambale a success. From the start, it was Uganda. It went to some bit of English from MTN. It came to Lugisu from the original homeland lady. So it will be a blend of a mixture of all the above, all the below. Pepsi Cola. The sweetest soda is an iced called Pepsi Cola. That means I should have 2 minutes. The longer I take, the more it gets hot. When it gets hot, it's not sweet. After supplementing my other sponsors, mine is to offer refreshment in terms of soft drinks, and we shall be fully available at the event. We have a belief that 2 bottles of beer, you must accompany them with a bottle of water, and when you buy the 2 bottles of beer and you add the bottle of water, you ensure before you set off the ground, you must have 1 bottle of water for the what? For the road. As you prepare to take beer, we shall have soda for the Muslims. The few that want punching, since we shall have the games around, we shall be fully available. Thank you so much. My name is Moses Nkunda Tumhechi, well known as MT Nkunda, and I'm here to support my brother. My brothers actually of Team Nick Promotions, with all the confidence that come next weekend tugenda kubeera ne party ekyasinza obuzito n'obunene mu Eastern region. Omuntu bw'aba akikoze bulungi for 9 years, tewali kigaano kikola ate bulungi ennyo on the 10th year. So that is the biggest confidence that we have. I'm here personally to also add my voice like any other people and other promoters that we are working together with. Okukakasa abantu bonna nti come next weekend tugenda kubeera ne party etabeerangawo mu Eastern region of where we all live and work from. So the confidence should be there, and I want to take a special honor to assure the corporate class, people who always fear that maybe after the event there will be any issues, or before, or as the event goes on. This time I shared with the CEO for Nick Promotions, and he assured me that security for the VIP is going to be extraordinary. So let's come through and buy our tables. There will be no much interaction because different ticket owners won't be able to mix with other ticket owners at any one point. And that is a very big thing, because abantu abamu baba bagala kujja ne families zaabwe oluusi ne batya nga balowooza nti oba oli awo okuyingira okufuluma bijja kubaamu emivyo. But I'm here to also tell everyone about what I shared with my brother Nick, that is very well taken care of. Mutugezese, and you won't be disappointed. I will finalize by saying 2 things. First, to appreciate everyone who has come here. The media, thank you. You play the biggest role in pushing everything around here. Personally, abasinga bamanyi as an advocate of talent in the entire region. That is why, as MT Records, we are the only record label that deals in music right from production of the music, marketing it, and also doing events.
and supporting events like these ones, trying to support the talents as a whole. So I want to thank the media for the tremendous job you're doing to make sure that our goals and targets are achieved very easily. I also take the special opportunity to thank our sponsors, UBL, Pepsi, Crown Beverages, that is, and MTN, and other sponsors who are always finding it necessary to support such engagements. I know you have probably other avenues you would wish to invest your money in, but you decide to partner with promoters to make sure these things happen. You really deserve all the respect and thanks. I want to finish by thanking people in the entertainment industry, the musicians, the TikTokers, the Twips, the radio presenters, and these other ladies and gentlemen that manage those Facebook and X pages. You do a great job to make our work easy. I thank you so much. Finally, I will not leave the floor without mentioning the brand I represent, that is brand Asta 95, brand Blessing Sibanga, and brand Busy Blood, Uganda. Nga tuvudde mu show eyo weekend eneja nga Nick bwayogedde. The next show that comes, we all know it, is the Elgon Festival. We want to call upon everyone to come and support the Elgon Festival to make sure it is a success, because that is our culture and we have no option other than identifying with it. The show that follows thereafter is Asta 95 live in Girl Rising show. It is going to be at Thatch Gardens on 6th December. For those who happened to be there last year, you saw what happened. And this time I want to promise you that it's going to be times 10 what happened. So let us be there to support this series of events and grow the region as a team. I thank you very much and may God bless all of us. And nange amanya neddoboozi mpitibwa Macten nga ze president waba artist mu Elgon zone ate chairman. I want to thank Nick Promotions for always involving the local artists, the artists from the East. I think you can see the poster. They are the most dominant nti bebalika abangi nti always wabanga akola show nga Nick Promotions ateekako abayimbi abaawa ba local artists ab'Embale n'aba Eastern Region nga akutte bw'ati abe Bagwere babeerako region nga bw'olaba Eastern Region. Kale ngenda musiima, ngenda kusiima ba sponsors abakwatagana ne Nick Promotions nti nabo bateekamu kinene nnyo okuba nti show yegenda mu maaso. Genda siima ba TikTokers, genda siima ba radio presenters ne all media houses. Nti mwebala okuba music waba local artists no promoting talent center. Nti buli show gye bakola mu Mbale tebalekaayo baana ba Mbale, baana ba Eastern. Kale ne ku lwekyo banaye tugende tuwagira ki ebbinu nga 3 next week fenna tubeereyo, abayimbi bonna bagenda beerayo, ba DJ Nasa baani bonna bali under the association ey'abayimbi. N'ekirala kigattako nti abaana bano basasulwa. Kyekikulu ekindeeta wano ba representing nti Nick Promotions asasula ki abaana bano ne bafuna amaanyi agakola music omulungi. Nti buli ali ku poster asasuddwa. Oli gwe baleseeyo nalabye omwana we Namataala ali kwekalakaasa gwe baba akolesa ojja kubaawo next time waali awo webale nnyo. Nalabye complain ye Namataala, mwana we Namataala yabadde acomplaininga nnyo ku social media nti babaleka nnyo, naye webale nnyo Nick nti osobodde okubateeka nabo ku board nti bagenda performinga
bajje wano we bati. Bane muje. Bano bayimbi banamatala bayimbi bange nabo bali mu association. Naye badde kibaluma nti esho ebeera namatala mu regions zaabwe. Naye mbute babateekako naye Nick Promotions nga Niki yagambye nedda buli muntu alina okukola ki okubalaga kati laga yenna gyali kadodi popu biki abaana bonna bagenda beerayo banaye ndoza bogereko mu kigambo kimu music Buruma ni mu Uganda era simanyo ni promotions okutwaniriza naffe nga bakyali abakushinga music naffe era natulaga nti tusobola naffe ne tukola ki ne tukuba era kati omwimbo w'e Buganda bwage naffe ne tumulaga waaka tuba tumulaga naye n'agamba abaana balinamu ekintu tegera njagala kakomyawo mwebale kukuliza Zero to take ala pada agadi kwa makapela hizo kwa tuli muimbi ninga ndakachi sobola yo asija yo labagani kabana chula makopesa formula bete ni popula mapata kwa bataka tabaka nyumba tuli na mada are you ready back man ayo DJ Nasa atenga ali association sena karoma sabani mwenayo maji nyakako sende usamwe kakafundi fana mubi mbili mbale senyo ruta kubawe bei nabi obabu senyo takulini sabyo correct niyo jesi nyana obuli roba jesi mbasubiza kuma nate kwetsa kuba bwana nikire gukora music quality abere mbale music ukolo imitwaro imitwaro kirana alisa wa audio nyine kugukira me million yana nikire ku DJ Nasa audio yonyene video hubutsokola tse million 15 nje sinyana n'abasozi sende musawushendo kale kulwe kula kuile mbuka bintu byo bali baba kize kuwa kile akagambo kamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes, abatali basiramu kamba yiba. Ndoto kusema okwebaza Nick Promotion or supporting talent atino kujiteka kuti kumwana.
Yes, faba musaza mutandisa okufuuka ekizibu ku TikTok naye ngate nga amaanyi gava wano ate nga tekituufu tulina talent zo z'amaanyi. Njagala kwongera okubategeeza tulina shows eziri okulodinga emyaffe kasitegwa kuba emishuwa eriyo shuwa yegenda kikola kyegenda kikula. Yes, tuvaawo tugende mu Elgon Festival then bambi nange ndibasaba bambi ng'etungwa n'abanda bamuna. We are uplifting home travel. Mbale content to the world. Somewhere in the video myself, November. Together kubeera kuba the best of Afande Corona season. Bambi. Ngenda kuleta bamawula na Andre bagenda kumfishalinga ku show yange. Bambi mbasabye mujje kile kinafu tukisobola bambi. Ndike promotions kuguza ticket 10. Okubya bagalo babaye. Yandi mala kushola nga yakuba era yaliwo bambi musajja mulungi sporting talent sijja balimbe era kati mabagamba ntino kyabasasula. N'ekirala ba fellow artist bannange bambi wokola ekintu ekirungi omuntu akulaba. Wokola ekintu nga kyo kirungi. Ebiseera emusi kirungi ate kugamba bantu mutomutese ko kinedda. Tukole ekintu ekirungi. Kijja kweyogerera kyokka omuntu ajja kunoonya akwasaganyiriza ebintu yanonyeza this time around ebintu ebintu libano nga sibaako that means nekyenjikola ekyenjawulo muki mumbaati bwebatukiriza bantu weyanziza nnyo. Awo kayiseewo